kikopo ky'ensi yonna ekyayindira mu ggwanga lya Katamu mwaka gwa 2022. Buli ttiimu, nkiddamu nti buli ttiimu gye wakubako amaaso, wakiri yalinamu omusambi omuddugavu oba oyo nga wa musaayi mutabike. Emu yokka eyali ekubyeko bakyeruppe, Argentina. Waliwo ebibuuzo bingi, lwaki ttiimu eno terinayo muddugavu yenna agisambira? Bunaaba busosoze, abaddugavu mu nsi eyo tebalina bitone, yabaffe bo gye bali? Nkutute mu 1778, abafuzi b'amatwale aba Spanish abaali balamula Argentina ng'ettwale lyabwe baakola enteekateeka y'okubala bannansi abaali mu ggwanga eryo. Ebyavaamu byalaga nti abaddugavu abawangaalirayo baali bakola ebitundu kumpi 37 ku buli 10. Mu 1857, ng'okubala okulala kukoleddwa oluvannyuma lw'emyaka 79, kyazuulwa nti abaddugavu baali bakola ebitundu 15 ku buli 10 byokka. Wano kyali kiraga nti obungi bwabwe bwali bukendedde kumpi ebitundu 5 ku buli 10. Wetwogerera bino, Argentina kumpi abaddugavu abawangaalirayo nga bannansi bakola ebitundu 5 ku buli 10 byokka, bw'ogeraageranya n'amawanga amalala agali mu bendobende erya Latin America. Kino kyeraga lwatu nti omuwendo guno mutono nnyo okusobozesaayo yadde omuddugavu omu bw'ati okulabikirako mu bitabo by'emizannyo mu ggwanga lino. Nki wakati naawe weebuuza, kiki ekyaviirako abaddugavu okuba ab'omusu aba mu Argentina? Tuuza ya lukugunyu, emboozi nsumulula. Abaddugavu okutandiikiriza okwewandiisa mu byafaayo bya Argentina kyali kyasa kya 16, ng'obusuubuzi bw'abaddu butuuse ku ntikko yaabwo, era bano bawalawalibwanga kuva ku ssemazinga Africa okutwalibwa mu nsi eyo okukola emirimu egy'obuwaze. Emyaka bwe gyetooloola, obungi bw'abaddu abaatundibwanga mu kibuga Bueno Aires gwalinnyira ddala watu n'amakolero gaabwe ne gongera okuyitimuka. Nga wayise akaseera ku ntandikwa y'emyaka gya 1800, okusuubula abaddu kwawerebwa okwetooloola ensi yonna, wabula mu Argentina kwasigala kugenda maaso okutuusa mu 1853. Kyewuunyisa nti ekyasa ky'19 kigenda okutuuka, Argentina yali esobola kubalirirako kimu kya 3 ku lukunkumuli lw'abaddugavu olwayibwa mu nsi yaabwe. Abasajja n'abakazi bano tebaakoma kugwa kukola buddu, wabula baali basaale nnyo mu kukyusakyusa n'okuzimba obuwangwa bwa Argentina kumpi ne bwagala okufaananira ddala obw'Ekifirika. Okugeza, agamu ku mazina agasinga okuba amaganzi mu ggwanga lino agamanyiddwa nga tango, bw'ogoberera emirandira gyago giri mu ggwanga lya Angola, kubanga nayo eriyo amazina agageefaanaanyiriza. Argentina ng'eggwanga tebavangayo mu lwatu kukyoleka nti ddala ebituttwa by'obuwangwa bwabwe byasibibwa obwo obw'Abafirika, era nga bannansi baayo abato batono nnyo abamanyi oba abategeera byenkunyumiza. Kye tumanyi kiri nti abaddugavu tebaakeera lunaku lumu ne babula okuva mu ggwanga lino. Wateekeddwa okubaawo engeri gye kyatuukawo, ate nga nteeketeeke bulungi mu ngeri ez'enjawulo. Bannabyafaayo bangi balumiriza nti abasajja bano baavaayo n'enkola gye baakazaako whitening oba okwerusa mu bufunze okufuula eggwanga eryo eryabeeru bokka, nga wano omwana w'omuddugavu baamunyigiriza mu byenfuna, ebyobufuzi, nga n'okwetaaya kwennyini baakufuula kutema ku lwazi lw'ennamuganga. Embeera eno yannyika abaddugavu bangi mu bwavu n'ennaku, ne kiwa abeerwa abaalina akasimbi ekyanya okubawasa n'okubafumbirwa olw'omusaayi gwabwe gutandika okwetabula mu gwabwe. Buli mwerwa okuwasa n'okufumbirwa omuddugavu, bo baakibala bulungi nti singa abazadde abaddugavu bafa mu bbanga eritasukka kyasa, n'abaana be bazadde baliba beetabudde mu beerwa abalala, olw'omusaayi omuddugavu bagwegobeko.
kale ekyo bwe kiba tekikumatizza kankutwale ku ndowooza y'abannabyafaayo endala ey'olutalo Argentina lwe yalwana wakati wa 1810 ne 1816 nga yeetakkuluza ku Spain esobole okufuna obwetwaze bwayo. Abaawandiika ku lutabaalo olwo bagamba nti abaddugavu bangi naddala abaali bakyali mu buddu baayingizibwa mu magye okulwanira ku ludda lwa Argentina era nga bwe kuba kufa bano baayiikanga nga munyeera ku ttaka. Obujulizi bw'enkuwa ku ekyo ye mukazi omulwanyi enwanguli omuddugavu Maria Remedios del Valle ajjukirwa ennyo mu lutalo luno olw'okumeggana n'aba Spanish era nga yalwaniranga wamu ne bba ne batabani be. Argentina yasobola okufuna obwetwaze bwayo mu 1816 naye ng'omusaayi gw'abaddugavu ogwali guyiise mungi okukamala. Kyokka olutalo luno nakati lukyagaanye okumatiza abantu bangi nga balumiriza nti ne we lwaggweera abaddugavu baali bakyali bangi mu ggwanga lino kubanga teweerabira nti nakugambye y'ekyokutunda abaddu yakivaako mu 1853. Bano balowooza nti abawandiisi ba Argentina bennyini be baawandiika kafankunaali oyo n'ekigendererwa eky'okukyusakyusa ebyali ebituufu okuwonya ensi yaabwe ekiswalo. Kyokka ate abandi bagamba nti ng'eggwanga limaze okufuna obwetwaze Argentina teyaddamu kulowooza ku baddugavu nga ne bwe kyatuuka ku kubala abantu tebaabagatta mu bibalo byabwe mbu ekyaviirako ensi okulaba nga bana abakendedde. Baabawandiisi abalala abakkiririza mu byogerwa nti abaddugavu baafa nnyo mu lutalo bawanuuza nti abasajja baakendeera nnyo ekyaleka abakazi abaddugavu nga bangi. Mbu kino kye kyaviirako abakazi abaddugavu bangi okufumbirwa abeeru kubanga kwe kusalawo kwe baali balina oba okusigala nga tebalina basajja bagujubanira abo abatono ab'olubatu abaali basigaddewo. Waliwo n'endowooza nti ng'obuddu buwereddwa abaddugavu bangi baasibamu engugu zaabwe ne beeyiwa mu mawanga ag'omuliraano ne Argentina agaali gaaniriza abantu ba langi yaabwe naddala eggwanga erya Brazil. Kino bwe kibanga ddala kituufu tusigala twebuuza lwaki abaddugavu bano okutambula obutambuzi ne bagenda mu mawanga ag'omuliraano kyandiyinzizza okubaviirako okuwanduukulwa mu bitabo by'ebyafaayo by'eggwanga lino erya Argentina. Ekintu ekirala Argentina kye yakola okweyerusa yonna kwe kwaniriza bannansi b'amawanga ga Bulaaya bangi okujja bafuna obutuuze omwabwe. Kino okukikola beesiba nnyo ku ntale ezaaliwo tizaakendeeza ku bungi bwabwe nga kale ensi yali ekyalimu ebibangirizi bingi ebyali bisaanye okujjuzibwamu abantu. Okukkiriza abagwira abeeru mu ggwanga lyabwe kyalambikibwa ne mu ssemateeka Argentina gwe yali atambulirako mu kawaayiro ak'25. Abeeru okweyongera mu Argentina kyagiwa omukisa okwongera okusaabulula omusaayi omuddugavu mpola mpola okutondawo be twandiyise bamaleeto oba bamusaayi mutabika okusikira obuddugavu. Abaddugavu bangi naddala abakazi baatandika okwetega abeeru ng'enjogera bw'eri okusobola okufuna omukisa okulinnya mu ddaala ly'obulamu eddala olwo okwerusa Argentina ne kiddukira ku misinde egyayiriiri. Okusinga abaddugavu bano nabo baayagala okuzaala ku baana basome batuuke ku yunivasite kubanga eddembe lino teryaliwo mu ggwanga lino. Ebyobulamu byabwe nabyo byali bibi bulala kubanga bano tebakkirizibwanga mu ddwaliro ligendamu mweru yatenga essasula obujjanjabi bandizijjengawa. Embeera y'ebyobulamu embi teyawanga baana baddugavu bangi mukisa okuweza emyaka 5 ku nsi. Mu mwaka gwa 1864 abaddugavu baagwamu ekimbe kya kolera ate mu 1871 enkaka oba yellow fever n'abalumba nga bino byonna byabagoyaagoya nga abeeru batunula butunuzi. Ebirwadde nga bino ebyabattiranga mu mitwalo nabyo bitwalibwa okuba nga bivunaanyizibwa kinene ku kukendeera kw'abaddugavu mu Argentina. Abaana abaali bazaaliddwa omweru n'omuddugavu baatunuulirwanga nga beeru era ne bazadde baabwe abaddugavu baalinanga omukisa obutasosolebwa. We butuukidde olwaleero ng'abantu 9/10 abawangaalira mu Argentina beeru be
butukutuku, naye nga ne bw'obuuza abeerwa abo abatafaayo kuzuula ky'ozudde kati, tebamanyi bajja batya okubanga bawangaaliramu abaddugavu ba lubatu ddala. Kyokka abaddugavu abo abatono abaliyo bazze bateekawo embeera eyagala okuzza ekyabeeru kye baayerera wansi w'omukeeka, nga ne mu myaka egiyise baawaliriza Paalamenti y'eggwanga eryo okutongoza olunaku lwanga 8 Novemba okujjukirirako omukyala gwe nakunyumirizzaako, Maria Remedios del Valle, ng'omulwanyi omuddugavu eyayambako Argentina okufuna obwetwaze. Luno lwatandika okukuzibwa mu 2013, era nga ku lunaku olwo Argentina erabwa nnyonga eyolesa engeri obuwangwa bwayo gye bwafubutuka mu Afrika. Bangi bakkiriza nti wadde byonna Argentina ebikoze okwekweka Afrika, kiriba kizibu nnyo okwekutulako emirandira gyayo, kubanga abavumbuzi ngaffe tusobodde okukyoleka, ekyongedde n'okuzzaamu abaddugavu ababeerayo amaanyi nti bwe katali gye ly' eribiika essumba, nabo bafune ekifo kyabwe ekituufu era kye bagwana mu ggwanga lya Argentina. Nze Solomon Kaweesa. Bannayuganda, ninawo obubaka obutalinda nga buntumiddwa musajja wa Katonda omulanzi Jafari asangibwa e Nakisunga ng'oyitidde Mukono wa Antoni. Abalondoolwa ebizibu eby'enjawulo ebibatunuza mpulunkanyi ng'owettulwala musaabangi, ng'amajinni, emizimu, abaagala n'abayuugayuuga, omuntu w'alemedde mu kkomera n'ebirala, bw'otuuka ewuwo ojja kukuba ssemukiti ng'embwa eyogereza. Musajja wa Katonda agenda kukwatako bukwasa akomere essaala olwo akajagira kalamule, ate nga n'akasiimo kaleeta omaze kulabako. Omulanzi Jafari alimu n'amaanyi ag'ekisala ziba, nga bw'oyota ku kyoto kye kino ovaawo emikisa egyesiba gitadde n'ebizibu okukalirawo. Omulanzi Jafari mwangu okufuna ku nooti 7 nooti nooti 39888 oba nooti 7 83 98 13.